Yes. Kama kidogo amu maji ne M7 yafuna kama mu nkaga.
but swear in the name of the Almighty that I will be faithful, bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, defend the Constitution. So help me God. Amen. I says Robert, I affirm that I will not direct or indirect or communicate or reveal any matter to any person which shall be brought under my consideration or shall come to my knowledge in the discharge of my official duty, except as may be required for the discharge of my duty, as may be special and permitted by the President. So help me God. Amen. Let's try to be easy to watch. Wandera Kamata has proposed. Yes. The next. We will organize an ordinary council meeting because we have a lot of issues to iron out. Honorable boss, anytime I will be calling you for an ordinary meeting because we're in a budget process. We need to capture a lot of things before we go into committee meetings. I therefore adjourn this meeting Sunday. Kugambia nti tubadde tulina challenge nnyo mu kusoloza sente. Okuvanga we baleta system eno ya ILAS ba technical bakugamba nti twasolozeze emilioni 10 we baba basubmitting okuza tuzikozese nga ziveri mu ministry of finance ogenda okulaba bagambye emilioni 10 nga mufunako milioni 2 oba milioni 14 recently eno kote eno twafunye milioni 14 tulina ba councilor nkaga oba tosobola kukola ko service mu community ato sasulene ba councilors. So challenge ebadde ya manyi nyo sinti wanowe bazirira wawula bazirira mu field ye challenge era neba za president okubanga yanonzo okubeera ku bantu abagenda okufightinga corruption kubanga corruption senye ekibuga ky'embali esenyo mbali city. Mbali site yadda nyo mabiga tutambudeko mu bibuga bingi ne mbali site libaka wadi nyo nenga corruption ya late uli agenda mfirudi ateka munsawo tali meetinga sente kwa account songa omuntu yakwasi omulimu go fighting corruption. I think I'll begin from there okulabanga council zizino abasoloza sente zigenda kuchi kwa accounts zikomeo zikole mirimu mu community ni bakansa la kala wensi kawe kaveringa kava wewa. Oyogere kunsonga ya. Just being a, beyond being a speaker. Ah, thank you. You know, when I was appointed as a assistant RCC, I was given 3 tasks. One, to fight corruption. Two, patriotism. Three, mobilization. I have already started mobilizing. And I pledge that I will mobilize people and after mobilizing, I will taught them how to love our country, Uganda. That is patriotism. Corruption is a bit bigger thing, which I cannot lie that I can fight corruption alone. We shall work as a team with even other security agencies, even the leadership of this city, to see that corruption go low. I think that is all. Okay. Yes.
is for yourself. Kera dala amanya abantu success Robert eyakalonde bakuwa speaker ninesanyu lingi nti banange bampadde obuvunaanyizibwa okubakulembera nga Northern Division ekituufu tulina challenges z'amaanyi zetuze nga tusisinkana nti emisolo tegirabika. Tulina ekizibu nti ssente eziva mu gavumenti naddala za road fund tezirabika, tetusobodde kolera bantu nguudo. Nze priority yange esooka eri nti nyagala ordinary council meeting, tulina ebintu bingi ebyokwogerako naddala ku nsonga ezikwataganira ddala ku nguudo ez'abantu baffe abatwesiga tuwoo. Ekirala, gavumenti yatusuubiza nti ejja tuwaga startup fund ne paka kakati local government tuli bubi naddala cities abantu batusuubiramu ebintu bingi mu bintu ebingi ebyo byetutayina. Esente nazo za buzibu bakakasa akaseera katono kano ke bampadde tugenda kustreamlining ebintu bingi, tujja kutambula bungi ate tutereeza ebintu. Committee meetings zibadde tezituula, ezo ensonga ezimu ezisinga otukosa bintu bingi. Tuyina ebizibu bingi naye ng'abantu ng'engeri gye bampadde obuvunaanyizibwa bakakasa tujja kutambula. Ensonga endala y'oluguudo lw'e Nakaloke, olwo oluguudo lwe bayita Nakaloke, iziti Nakaloke na Magumba Road, oluguudo olwo gavumenti yaluteekako ssente. Z'ensonga ezimu ze twagala okukwatako, tetumanyi lwaki waliwo shadow work, contract eringa etaggwa ate tetulina muntu gwe tubuuza bibuuzo. Ne kakati ng'efuuse speaker kijja kunkakatako okubanga tubuuliriza, twagala tutegeere oluguudo lwa Nakaloke na Magumba Road lwabaaki, lwaki lwayimirira, lwaliki luli mu mbeera mbi ate nga gavumenti yaluteekako ssente nnyingi. Ensonga y'abakansi revenue esoleozebwa naye nga esinga obungi eribwa mu gundi mu field. Ogenda nosa tulina leakages mu revenue, ssente zirabika ng'ezisoloozebwa nate zirabika tezituuka ku akawunti. Kakati twetaaga okutuula nga division tutegeere likeje eriwa, ki ekireeta ekyo, era kyebula bansazeewo okuyita ordinary council meeting ezensonga ezimu zetwagala tukwateko. Kuna muri.
Congratulations. Oh, yes, sir. Manu, boo.